Ekitongole ky'amakomera kifulumizza abaserikale abaweze 1,548 olwaleero mu kiwendo kyayo eky'okulongoosa empeereza y'amakomera mu ggwanga. Bano bamaliriza okutendekebwa okw'ebbanga erisukka mu myaka 2 nga basoma. Omukolo guno gubadde ku kisaawe Kololo nga gukulembeddwamu Pulezidenti Yoweri Museveni. Pulezidenti Museveni akuutidde abaserikale b'amakomera bulijjo okufaayo ennyo okulaba nga bakuuma empisa n'obulamu bwabwe okusingira ddala nga bali ku mirimu. Museveni bano abasabye okulaba nga bakuuma obulamu bwabwe okuva mu mbeera yonna eyinza okubaviirako obuzibu ku mirimu gamba ng'omwenge n'emize emirala. Congratulate you and encourage you on these efforts of enhancing your capacity by recruiting more people and recruiting them according to the principles of the NRM from all over the whole country. Because we are building a police service for the whole country, not for one area. Museveni era gy'asinzidde okukkaatiriza nti ye tawagira kirowoozo kya kujjawo kibonerezo eky'okutta omuntu oyo yenna abeera ssemunne. Museveni agamba nti oyo yenna abeera akoze ekisobyo ekibi ennyo alina okubonerezebwa okusobola okulabula abalala bonna abasuubira okukola bwe batyo. This is a movement which started in Europe. You know, the Europeans have all sorts of confusion. In the Bible it says, in the kingdom of heaven, the lamb will lie in the bosom of the lion. That in heaven, lions and sheep stay together. Here on earth, lions still eat sheep. So until that is sorted out, I believe in punishing the ones who make very serious mistakes, especially like killing. Nevertheless, there is no harm if the killer is hanged when he has repented. Although I have not hanged many people, but that possibility should be left open. Uganda eludde ng'egaaniddwa okuyingizibwa mu lukalala lw'amawanga agassa ekkomo ku kibonerezo eky'okutta era nga kino kizzeewo ng'okukakasa nti kino ne kigenda kuvaawo. Museveni akuutidde abaserikale b'amakomera bulijjo okwenyigira mu kukuuma emirembe n'okulaba nga bakola okusobola okubeezaawo ekitongole kino. Anokodde emirimu gye basobola okwenyigiramu nga bakola gamba ng'okulima emmere ey'okulya n'okutunda nga bakozesa ettaka ly'amakolero mu ggwanga wonna. Either the medium-scale farmers or the government institutions should be the ones to grow the cotton. And I'm glad the prison service has taken it up. As you have seen, I will give you all the support. The evidence of your professionalism, whenever I visit the sheds of the prisons department, whenever there are national functions, I don't even know why any government department, including the State House, should buy furniture from outside. I'm therefore going to give a directive. I don't want to hear the government department importing furniture. Imagine furniture. They must all buy from the Uganda prisons. Abaserikale abaweze 1,548 abafulumiziddwa ku mukolo ogubaddeko okukumba okujaganya okuva mu baserikale ko n'ab'eŋŋanda zaabwe. Abamu ku bakoze obulungi mu misomo gyabwe okukira ku bannaabwe baweereddwa ebirabo omubadde amagaali, emifaliso n'ebirala.